Zuliddwa nti mu myaka etaano egiyise gavumenti yakasaasaanya ensimbi biliyoni lukaaga nsanvu mu musanvu okusasula akakundi k'abantu kumbi ke kamu ng'abakalimu akakundi kano ebitongole bya gavumenti ebyenjawulo bipangisa ku bizimbe byabwe eby'obwannannyini mu ngeri eya Katonda gwe yawadde gwaddiza. Bino biri mu alipoota eyakoleddwa oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti eyavudde mu kwetegereza embalirira ey'ensi eno ekyali mu bubage ey'omwaka gw'ebyensimbi 2022-2023 gye beetegereza. Alipoota eno yateereddwako omukono akulira oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti Mathias Mpuuga Nsamba ebinnyonnyola ensimbi zino obumbi olukaaga ensanvu mu omusanvu okussibwa mu bupangisa mu myaka etaano yabisimbuliza mu biwandiiko ebya minisitule y'ebyensimbi n'okuteekerateekera ensi eno. Okusinziira ku alipoota eno ensimbi ez'obupangisa gavumenti zeesasula zize zeeyongera mwaka ku mwaka mu ngeri yaabwe bukyasibwe buzibu enkoko ebuuza nnyini y'omuziro. Mu mwaka gw'ebyensimbi 2017-18 gavumenti yasasula ensimbi ez'obupangisa obuwumbi 10,16 mu 2018-19 n'esasula obuwumbi 10,300 2019-2022 n'esasula ez'obupangisa obuwumbi 13,500 ate 2022-2023 n'esasula obuwumbi 13,700. Aboludde oluvuganya gavumenti balaga nti mu mwaka gw'ebyensimbi 2021-2022 ensimbi obuwumbi 16,700 ze zigenda okusasulwa mu bupangisa mu ngeri gye bagamba nti yakwata n'owaayo nga yasikira musikire. Mu alipoota eno oludda oluvuganya gavumenti lukirambise nti waliwo akakundi k'abantu kumpi be bamu ng'abakalimu bano be bannannyini bizimbe ebitongole bya gavumenti kwe bipangisa era babasasula omusimbi guno. Banono kwe kuli ne bifekera sudiri rupalleria na nyini kizimbe cha Kingdom Kampala ekisangibwe wali esomero lya Shimoni okuliraanira parliament ne UBC. Ekizimbe kino oludda oluvuganya gavumenti lutegeezezza nti ebitongole bya gavumenti okuli parliament ne ministry y'ensonga z'obuvanjuba wa Afrika abawozi ba president n'ebitongole ebirala bipangisaako. Okusinziira ku alipoota eno ministry y'ensonga z'obuvanjuba bwa Afrika esasula ensimbi akawumbi kamu obukadde 8,600 ate yafeeseza abawabuzi ba pulezidenti okusangibwa n'eya Edward Kiwanuka Sekandi saako John Patrick Amama Mbabazi n'abalala gavumenti zo n'esasulira akawumbi kamu obukadde 12,000 mu bupangisa. Kinajjukirwa nti emyaka egiyise gavumenti yalangirira nti etandise ku nteekateeka ey'okuzimba ekifo ebwe bajja ku luguudo lw'Entebbe ebitongole ne ministry za gavumenti zonna we zigenda okubeera okutaasa omusimbi omuyitirivu ogusaasaanyizibwa mu bupangisa wabula bwe lutuukidde olwaleero ng'enteekateeka zino tezimanyiddwa we zaakoma. Obutakkaanya nate buzzeemu wakati wa bakkansala ab'eggombolola ey'e Rubaga ne sipiika w'eggombolola eno munna NRM Musa Mbaziira oluvannyuma lwa bakkansala okuva mu National Unity Platform okugaana okwetaba mu lutuula lwa kkanso olwayitiddwa sipiika Mbaziira nga bagamba nti lwakubamalira biseera. Sipiika Musa Mbaziira munna NRM yayise olukiiko lwa kkanso olunaku lw'enkya okuteesa ku nsonga za kasasiro yadde nga bakkansala okuva mu kibiina ekya Nuupu nga bano be basinga obungi ku lukiiko lwakubiriza bagamba nti sipiika oyo Musa Mbaziira talina kuyita lukiiko lwonna engeri gye baatandika edda ku kaweefube ow'okumuggyamu obwesige. Bakkansala bano nga bakulembeddwamu amyuka mmeeya wa Lubaga Rehema Fugge ne Richard Kayima kkansala w'e Nateete bagamba nti sipiika eyabayisanga ebyonziira tebayinza kuddamu kutuula naye era bano balabudde bannaabwe abannuupu abanaatuula mu lutuula olw'enkya nti bajjukire omukulembeze waabwe bye yabagamba. Special Council gye yayise yagiyise yengwa omuntu nga bw'omanyi nti omuntu twasalawo nti tokyali sipiika waffe ate oyise olukiiko nolwekyo tetusobola kwekubanga like njate tugende mu special council. Of course yatugoba dda Kayima Jjuuko kansala w'e Nateete omukulu yayise olukiiko lwe bayita special position di council naye ng'ate aliko ekiwandiiko ekimuggyamu obwe kati mu mateeka ga kkanso obudde buna batakyakkirizibwa kuyita lukiiko lwonna. Kyokka laadiyo kyabbaasa bw'etuukiridde munna NRM Mbaziira Musa yayise olutuula luno agambye nti be yagoba bo ne bwe batajja takiinaako buzibu yadde akatono bwe kati era n'agamba nti bano tebasobola kugaana lutuula lwa ggombolola kugenda mu maaso.
abantu twago batetwa bayise era tebayina invitation era bakimanyi tusuubira abalala abatali bagobe okuba nti be bagenda okuteesa ku nsonga zino abalala abatali bayite bajja kuba batwegattako ng'enkiiko zaabwe z'ebibonerezo nga ziweddeyo. Olutalo kukitebe ky'eggombolola eno lwatandikira ku sipiika muna NRM Musa Mbazira okugoba bakkansala abawerako mu ntuula ez'eggombolola nga mwe mwali ne mmeeyo w'eggombolola eno muna Nuupu Zakali Mbeera Zemawula ng'abalanga nti okwekalakaasiriza mu lutuula nga bawakanya emiwendo gy'ebintu okulinnya. Abaami ba Ssaabasajja Kabaka abaamasaza bayozaayozezza Katikkiro w'ekitiibwa Charles Peter Mayiga olw'okwolekera okuweza emyaka omwenda kasookeddenga Ssaabasajja Kabaka asiima n'amukwasa ddamula ne bagamba nti ayongedde nnyo okwagazisa abantu Kabaka waabwe n'abantu okwetaba mu kuzimba Obuganda nga bayita mu lwala ettaffaali n'ebirala. Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II yasiima n'akwasa ow'ekitiibwa Charles Peter Mayiga ddamula nga 12 May 2013 ng'adda mu bigere nga lwe yasiima okumukwasa ddamula okumulamulirako Obuganda. Abaami b'amasaza okulikanga Ronald Mulonda atwala essaza Bulemeezi ne Kasujju Jjingo Maaka Kaberenge ow'okubiri ow'essaza Busujju bagamba nti Katikkiro abalambise bulungi ku ngeri gye balina okutambuzaamu emirimu gy'omutanda. Ronald Mulondo, umami wa Ssaabasajja Kabaka wa Ssaza Bulemeezi, kangao, Katikkiro Charles Peter Mayiga, nja kulowooza nti nno ttaala eyakidde Obwakabaka buno mu myaka gino omwenda, okuzza essuubi mu baweereza, okuzimba obusobozi mu buweereza, okuzimba ekitiibwa eky'obwami, ekitiibwa kya Nnamulondo, kinyikidde nnyo mu bantu ba Ssaabasajja Kabaka nga kiyita mu bwami, azze nnyo wansi mu bantu. Munteekateeka ngeya mwanyi terimba bannabyabufuzi bangi tulaba mu myaka gino omwenda nga mengo bagitwala nti ddala ky'ekitikkiro kyabwe ayambye Uganda eyawamu. Yatwagala nnyo okwebaza Ssaabasajja Kabaka olw'okutuwa omukulembeze atuzimbyemu obusobozi obwenkaniddaawo. Ssaabasajja Kabaka wangaale nnyo. Nze Jjingo Maaka byekwasa Kaberenge ow'okubiri atwala essaza ly'Obusujju Kabaka lyasiima n'ankwasa. Kisooka byonna musajja mumanyi muyivu era obumanyi bwe butuyambye nnyo okulaba nti tusobole n'okuvuunuka amayinga agatali gamu mu mulembe guno ogutuyiseemu. Nebaza nnyo Katikkiro okutulambika nga ffaamu ya Kabaka. Kabaka Katikkiro tumwenyumirizaamu kubanga tukuutira nti bye tukola tuyamba Bwakabaka wabula tusenyi ffe tebatweyamba. Kabaza nnyo okubiriza mu mayiterimba ate kabaza nnyo n'okutusanka amawuli amalungi agaffe Mpuuga. Ssaabasajja Kabaka gyeyali alamula era Ssaabasajja Kabaka wangaale. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa. Ddembe lyo ery'obwebange. Ddembe lyo akutusiba ku Nana Herbal Mouthwash okukuuma akamwa ko nga kayonjo. Senyesa Nana Herbal Mouthwash ozizza amannyo okulwala okunyenyeera n'okuvaamu olusaayisaayi. Nana tumukomezaawo mu ccupa empya enyigiddwamu ekigambo Nana wansi ne mu mbiriizi. Kakasa nti oyo alambiddwa bw'atyo gwe bakuguza asangibwa mu famasi ne supamaketi zonna. Yawandiisibwa National Drug Authority. Sakosa Hara Mchuzi Mix akanzali akawe mbazo obuwomi obusukkulumu nga baline Sahara Tangawizi Tea amajani agawa chaiwo edekende. Singa omuntu yemulugunya ku buzaale bw'omwana kkooti n'emusindika mu ddwaliro lyonna wabula n'atamatira na bivuddeyo alina eddembe okuddayo mu kkooti yeemu ne yeemulugunya. Ebiseera ebisinga ekkooti esobola kubasindika ku kitongole ekirala ekikola DNA. Waliwo ebitongole eby'abantu ebiri private then waliwo n'ebiri ebya gavumenti. Kati ng'essaawa zino gavumenti analytical lab eyali awo ewandegeya. Kwabaawo okubuusabuusa ng'ogenze maybe mu private laboratory basobola okubasindikamu ya gavumenti kati ya gavumenti yebeeya enkomerere ku ky'obutonde naye basobola okukola DNA ezisukka mwemu oba tomatidde n'emu ne babasindika. Kati wemba tematidde n'ezo ziri private basobola okubasindika ku ya gavumenti yebeeya enkomeredde ku nsonga eyo. Munnamawulire wa Radio ya Kabaka Kyabbasa Ensajja era omukubiriza wa pulogulaamu Londoola Ensonga wamu ne Kalabaalaba omukenkufu Dr. Sam Kazibwe aweereddwa engule eya munnamawulire akoze ebyenjawulo era akize bannamawulire abalala bonna mu Uganda mu buweereza naddala mu by'okunoonyereza n'okugatta ettaffaali ku mulimu guno. Omumanyi Dr. Sam Kazibwe engule ene muweereddwa ab'ekibiina ekitwala bannamawulire ekya Uganda Journalist Association ujja ku mukolo ogw'ekyeggulo ogubadde ku hoteri Afrikaana mu kiro ekikesezza olwaleero bannamawulire kwe bajagulizza n'okwefumiitiriza ku lunaku olw'eddembe lyabwe.
omubangufu Dr. Sam Kazibu oluvannyuma lw'okuwangula engule eno agambye nti kisaanidde bannamawulire bongere okujjumbira okunoonyereza n'okwongera okumanya bye balina okukola nga bali ku mulimu guno n'obuweereza bwabwe eri ensi. Mukole yaffe ng'abantu tutera nnyo okusiima abantu nga bamaze okugenda, naye kino kye bakoze okunsiima nga nkyaliwo ng'ate era nkyaweereza kyongera okumpa amaanyi okwongera okukola pulogulaamu ezirimu okunoonyereza okw'ekika ekya waggulu. Ate era ndowooza nti okusiima kuno kwe bakoze eri nze bubaka bukulu eri bannamawulire abalala bonna. Kitegeeza nti si buli mwaka nti nze nina okutwala ekirabo kino ekya munnamawulire asinze okunoonyereza. Ebeere entandikwa eri bannamawulire abalala bonna bamanye obukulu obuli mu kunoonyereza, kubanga ekyo kyekijja okutufuula ab'enjawulo. Kyongera okulaga obuvunaanyizibwa bwe tulina obunene ku mulembe guno okwawukana nedda. Nti kakati munnamawulire okubeera ow'enjawulo olina okuba omumanyi, ate ekikufuula omumanyi si kusoma busomi kutuuka ku ddaala lya PhD nti olina diguri 3 nga zennina. Abalala abasiimiddwa kuliko omukyala omulwanirizi w'eddembe lya bannamawulire abakyala mu kibiina ekya Uganda Media Women Association, Margaret Ssente mu erona agambye nti enteekateeka ujja gyetandiseeko ey'okuyambako bannamawulire okuddamu amaanyi n'abakyala okwongera okujjumbira omulimu guno ejja kubayamba nnyo okunogaanya kino. Tukyalina ebizibu bingi nnyo kubanga abamawulire babakyabayigganya ku streets ne gye bakolera naba polisi nabo babayigganya nnyo. Kale kusanga nti munnamawulire takola bulungi mulimu gwe ekirala nti aba tasasuddwa bulungi okulwanya eddembe ly'omukyala munnamawulire. Senfuka David omutabuzi w'eddagala erinnansi eriwonya endwadde nga sukaali ne kansa naye ye omu ku bannayuganda abasiimiddwa olw'obuyiiya bwe bagasse ku nsi eno era ono ategeeza laadiyo ya Kabaka Kyabasa nti bannamawulire basaanidde bongere okunoonya abantu abalinga ye okuboleka ensi. Bannamawulire kye balina okukola kunze baakitandika dda okujja okutunoonya ne balaba kiki ekipya ekiriwo aye ne bakibuulira ensi, kubanga ensi ffenna nga bwe tukimanyi ensi ebeererwawo ku hope era omuntu yenna yenna waggwamu essuubi tusuubira nti n'obulamu bwe tebugenda kuwangala unene. Kakati ensi ebeera ku ssuubi tuba tusuubira nti abamawulire bagenda kuzannya lolo nene. Munnamateeka Eriyasa Nalukoola Luyimbazi, munnamawulire omugundiivu John Kakande, pulezidenti w'ekibiina kya bannamawulire Abadivent Joshua Musansizi Nsubuga, pulezidenti w'ekibiina kya bannamawulire Abakristaayo Zambali Blasio Mukasa, munnamawulire wa CBS Asaka ag'ebyobulamu Ddungu Davis Jowero be bamu ku abo abaweereddwa engule ezibasiima olw'obuweereza bwabwe. Omulwanirizi w'eddembe ly'obuntu Kayingo Dr. Livingstone Ssewanyana asinzidde ku mukolo guno n'alabula gavumenti ku ky'okutyoboola eddembe y'abannamawulire n'obutakkiriza nsi kumanya ebyo byesaanidde okumanya. Era benti ebawa embeera ennungamu basobola okukolera emirimu gyabwe, kubanga tewayinza kubeerawo okulaakulana okuggyako bannamawulire nabo baweereddwayo enkizo okubeera nti basomesa abantu babunyisa enjiri ey'okulaakulana ate n'okumalawo. Ekyo kirina okukolebwa mu mateeka agayi. Pulezidenti w'ekibiina ekiddukanya omuzannyo gw'ebikonde mu Uganda Moses Mwangi asabye gavumenti obuteesuulirayo gwa naggamba mu kukulaakulanya ebyemizannyo kubanga bikola kinene okutumbula ebitone by'abavubuka n'okubawa emirimu. Moses Mwangi bino abyogedde atongoza ekifo kya Kamwokya Community Sports Center n'agamba nti gavumenti eteekeddwa okwongera amaanyi mu byemizannyo omuli okuzimba ebisaawe mu bitundu bya Uganda eby'enjawulo naddala ebyo ebirimu abantu abangi naddala ghetto wano mu Kampala. Ekifo ekya Kamwokya Community Sports Center kizimbiddwa aba Ameropa Foundation okuva e Girimaani era nga kigenda kukozesebwa mu mizannyo egy'enjawulo okuli okubaka volleyball, futsal, handball, basketball ate nga n'abatuuze b'ekitundu bajja kweyambisa ekifo kino okukoleramu emikolo egitali gimu. Pulezidenti wa Ameropa Foundation abazimbye ekisaawe kino Serene Miska agambye nti omulimu guno bagusaasaanyirizzaako ensimbi obuwumbi buna era abakozi nsanvu be bakoze omulimu gw'okuzimba ekisaawe kino. Mu katundu kuno kwe kwaffe n'ennono ezaffe eza wano. Omwana azaalibwa n'amannyo mu kamwa oba n'engalo ezitawera 10 oba ekintu ekirala kyonna ekitali kya bulijjo bw'aba muwala ayitibwa Nabitalo, so nga bw'aba mulenzi atuumibwa erinnya Bitalo oba Magero. Amannya Bitalo, Nabitalo ne Magero gategeeza kwewuunya olw'oyo azaaliddwa nga n'omukazi atazaalangako bw'azaala omwana mu bukadde omwana oyo gw'azadde naye ayinza okutuumibwa Magero oba Bitalo oba Nabitalo.
nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutusibwako yugachi poultry breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi Olwaleero ennaku z'omwezi ziri nnya omwezi ogw'okutaano ogwa muzigo omwaka ogw'2022 bwe lwali bwe luti mu 1972 gy'emyaka 5 egyakayita omujaasi Lieutenant Silver Tibihika eyali adduse mu majje ga Uganda yawa obujulizi mu kakiiko k'Omwamerika akaali kanoonyereza ku Bamerika ababiri abaali babuzibwawo Abamerika ababiri Nicholas Stroh munnamawulire yali ow'emyaka 33 ne Robert Siedo eyali ow'emyaka 46 nga yali mu mesa mu Makerere University emyezi gyali gigenda kuwera 10 nga babuziddwawo mu bitundu by'embalala nga bombiriri baali banoonyereza ku by'ekitulugunya bantu mu Uganda eno omujaasi Lieutenant Silver Tibihika yakakasa akakiiko tibana ababiri amagye gabatta era nti ye yennyini n'akwata emirambo gyabwe n'agiteekera omuliro ne giteta ng'akolera ku biragiro bya Lieutenant Colonel Wallis Ali mukama we yali adumira enkambi y'amagye y'embalala mu biseera ebyo Amawuliro okuva ebweru w'eggwanga nga gakutuusibwako Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo essimu noti 7 noti 2 mukaga 99 33 7 agavuda mukunoonyereza wano ku Chaba Safama gagano Mu mawulire ag'ebya sayansi abakugu bawadde ensonga enkulu nnya ezireetera omukwano okufa wakati w'abantu ng'esooka be bantu okwefaako bokka omukwano ne gubanga gugwiridde olubege omuntu omu yagufuna mwata omulala afiirwa bufiirwa awo manyirawo nti tegulina lugendo abayivu abanyumirwanga okutuliisa bannaabwe ebinonko by'omungalo nga bakyasoma ensonga ey'okubiri gye bawadde ereetera omukwano okufa bwe butawuliziganya ng'abantu bwe balwawo okuwuliziganya omukwano gugenda gusanguka mpola mpola bakalimagezi abanyumirwanga yoko university ensonga yokusatu gye bawadde etto mukwano y'omu kubabiri ate ebintu okwagala okubiyingizaamu okwagalana okwengeri endala nga omukwano ogwa bulijjo gutandika okufa mpola mpola abadde omusaali mu kunoonyereza kwa luno omumanyi Dr. Barbara Greenberg agambye nti ensonga ey'okuneereetera omukwano wakati w'abantu okufa y'endowooza y'abooluganda bona emikwano gy'oku mukwano gwo bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze Kizuuliddwa nti mu myaka 5 egiyise gavumenti ya kuno yakasaasaanya ensimbi bbiliyoni 677 ng'esasula akakundi k'abantu kumpi ke kamu ng'abaakakundi kano ebitongole bya gavumenti ebyenjawulo bipangisa ku bizimbe byabwe ebyo ebyobwannannyini bye balina. Obutakkaanya nate buzzeemu wakati wa bakkansala ab'eggombolola y'e Lubaga ne sipiika w'eggombolola eno muna NRM Musambazira oluvannyuma lwa bakkansala okuva mu National Unity Platform okugaana okwetaba mu lutuula lwa kkanso olwayitiddwa sipiika Musambazira olw'olunaku lw'enkya bagamba lwakubamalira budde ng'ate ono balina entegeka ezimugoba ku bwa sipiika naye ono bw'abiwulidde bano abasekeredde agambye be yagoba mu lutuula bo ne bwe batajja olutuula lwakugenda mu maaso. Munnamawulire wa CBS era omukubiriza wa pulogulaamu londoola ensonga ne kalabaalaba omukenkufu Dr. Sam Kazibwe aweereddwa engule eya munnamawulire akoze ebyenjawulo era akize bannamawulire abalala bonna mu Uganda mu buweereza naddala mu by'okunoonyereza n'okugatta ettaffaali ku mulimu guno bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja